Bana Uganda mumpulirize bulungi. Olunaku lwa leero lw'ensembi okubeera ku internet. Ngenda kugivaako. Era muwulirize bulungi bye ngenda bagamba. World Bank tekyawola Uganda. Owulira, World Bank tekyawola Uganda. Kitegeeza Museveni yeetaaga ssente okubeezaawo gavumenti ye. Ssente agenda zijja wa? Ajja gendanga mu Bachina. Abachina lwe basimba okutuwola baatwala Ntebe airport era yaabwe. We baagala okutuwola batuwolera mu interest za maanyi nnyo za waggulu nnyo. Ojja kwetaaga bamanerenda nga gwe gavumenti ya Museveni. Byonna we binaagaana. Museveni tajja kusirika. Ajja kutundayo waakiri ekibumba kyo. Okubeezaawo gavumenti ye. Bajja kujja mu waakiri organize. Mu malwaliro bagende bazitunde. Yasobola okubeezaawo gavumenti ye. Kubanga abantu abamukolera bonna babeerayo lwa kasente. Nabo amazima bagamanyi. Just ba mululu. Wuliriza bulungi. Sawa zino Kadama. Agenda kuba afuna emitwalo emeka. Agenda kuba afuna emitwalo kinaana. Emitwalo ekinaana ekyo. Bw'anaakwata akakaddo ka sindika e Uganda. Ajja wunzika ng'atuusa emitwalo kinaana mu etaano. Oba kinaana. Ng'asindise kakadde Uganda. Jukira afuna kinaana. Ekitegeeza nti bw'ogenda okuba ekyeyo. Mu mawanga g'Abawalabu. N'ofuna emitwalo gyo kinaana. Walai zirya buli mmere. Siza nkula akulana. Kye kigenda okubaawo. Muna Uganda. Tubaira wamu ne tugamba bannaye. Tukwatire wamu fenna. Tusituke tugende tulwane. Bana Uganda bannaffe. Ate be batuluma ebibuto. Balinganga nsenene. N'oba nnyonnyola amazima. Nti omusajja gwe mugoberera. Akola ne bali abatunyigiriza. Aina ebigendererwa bye. Bina Uganda ni bisigalanga byasamira gwe. Wallahi. Museveni akwata babuloga be. Ne bayimirira ku side enkyamu. Ne bafuwa bana Uganda nga babatwala ku side enkyamu. Fe kitubeza ku internet wano. Kufuwa bana Uganda bannaffe. Aba basiru muffe. Kubanga tewali atamanyi mazima. Omusiru n'omugezi. Tewali atamanyi bubi bwa Museveni. Kati fe kyetukola. Aba basiru muffe. Naffe tubafuwa okubaza ku side entuufu. Ne chagu wafe chagulanyi president. Chugulira. Twegatte gatte. Tulwanagane n'abasajja. Tuyiye tutereze gwanga lyaffe. Bina Uganda binafa ate bye bituluma. Ate bye bitukuba. Osegera. Mbagamba mwe bana Uganda mumpulirize bulungi. Mukiwulire kino. Era mukiwulire bulungi. Ensi weraga mu maaso awo. Tebigenda kubeera birungi. Bigenda kubeera time zi. Three. Anita Amongo yasitudde ekizimbe wakirabye. Naye mu parliament gye bamuweera ssente ezo ezisitula ebizimbe bwe bityo olowooza akolayo ki? Bakola bayisa bill za kuwa bantu ssente kuyigiriza bantu kunywa kawa. Really? Mubeere mu parliament muyise ssente muyigiriza abantu okunywa kawa? Bana Uganda. Muino kuteeka yobongo bwamwe ku bintu ebirina amagezi. Buli lunaku bakadama bakaba. Nitugamba bakadama bannaffe. Oba bakadama bannammwe. Baveeyo tulwanire wamu. Bonanga basirise. Alieni sikini kuyimba. Nga n'ebirabwako ebiri yeegasse n'omuntu abanyigiriza. Nga mukiraba bulungi. Ne bababuzaabuza nga bisirusiru ebibeera. Kati ate ne mulumaffe. Ne mulumbaffe. Naye nyongera okubajjukiza nti mbadde njagalaka video kano mukalabe paka kugwayo. Era temusiri wala nze siina gye ndaga. Ngenda kubaasamira mu abasiru paka. Siina gye ndaga siva ku internet. Okitegedde? Naye nga muyina otegeera ebigenda maaso. Obwongo tujja bubapakira mu lwampaka. Yes.